Bano bw'obalaba nga batambulira mu luguudo ng'abali ewaabwe wandyewonya, wabula baba bali mu kunoonya nsimbi okusobola okuyimirizaawo obulamu bwabwe. Batembeza ebintu ku luguudo omuli ebyokulya n'ebyokunywa, ebibala, ebyambalo eby'enjawulo n'ebyo ebitimbibwa mu bidduka. Bagamba nti omulimu guno gusinga kukola mu nnaku za wiikendi n'akawungeezi mu nnaku endala olw'ensonga nti buba budde bwa jjaamu mwe basobolera ddala okuteesa ne bakasitoma baabwe ababeetaze ebintu eby'enjawulo. Ebitundibwa biba ku bbeeyi ya kuteesa okusinziira ku bungi n'enjawulo ebirimu, ng'era kapiteeni yeetaagisa abategeezeza abawa 15,000 kuno ne bagattako 27,000 ez'okwewandiisa, olwo ne batandika okunyuka n'ensimbi eziri waggulu w'20,000 olunaku. Basooka ne batukwatamu ne batugaa tusasule naye ng'eno eno epron ya 20,000. Wadde ng'omulimu gwabwe gufuna naye bakolera mu bugubi okugufunamu, ng'obulamu bwabwe bubeera mu katyabaga, ng'essaawa yonna emmotoka eba ekidduka ekirala kiyinza okumutomera. Prim Huntington Katende yakusakidde eggulire lino okulaba Bukedde TV1.